Zabona. Sije mwaje yo. Biye kwasi. Yo. Mwasa sokula. Connecting. Je wali. Kale man. Etulira ko wano. Tula naye. Tula. Tula. Tewali muzimu. Efe twantu bana abagenyi. Ne yanzisa. Twantu bana abagenyi. Kata yagala nnyo abagenyi. Yagala nnyo abagenyi. Era kati konsibuti. Oli wakulya. Twagala abagenyi. Kijecho gwe. Zabona oyakoze ekyawo. Akoze ekyawo tekyali kecho. Tatali mu ntebe yo. Gwe teyangambye. Vajo nja kukuwa gwe. Empesa zange tozimanyi. Vajo mugenda. Vajo. Oyagala omusajja. Tata abato bwe yisanga Anyatule mu ntebe. Anyatule olaga kube. N'ebitabo bye nasoma. Naye wooleta omukwano gwo waneeno. Saagala bintu byakudda okubeera ebitabo wabimaze. Bannange. Okusoma weekuli oba okulowoozaako. Mwana ngeze. Tomanyi nti no. Genda. Entebbe yange ogituuzaamu nti nayo nemese emikwano. Entebbe eno omanyinza awatali nemese emikwano. Saagala kasasiro. Sinabeerako n'emikwano. Togira muntu eno entebbe sijjagala muntu n'omune wenkusanga nvudde eri sirina gwe njagalamu. Saagalamu. Ate kyennagambye wakikoze. Ekyaki. Walongosezza ekiyumba ky'embwa. Wakikomeredde nga nagambye wali eri embwa bulijjo weetolokera. Nedda. Ne bannange.